nze Mulangila Mawanda, muzzukulu wa Kibooli, Ebunyiri, muzzukulu wa Kikulwe, muzzukulu wa Temutewo, Jjunju Kyenjo, muzzukulu wa Kiggwe, muzzukulu wa Wampamba Kirekanyi, muzzukulu wa Kiggwe, muzzukulu wa Wampamba Kirekanyi nga bwe mbagambye, muzzukulu wa Kanakulya Ndawule Musaba. Abalungi abandaba mummanyi nga Akakade k'Ebbumbu, era ndowooza eryo lye linnya lyange epaatiike lye njagala mukwatire ddala mbe nga mulimanyi. Nebaza Abbi King Uganda okuba nga nkyaza ku mukutu gwe ebintu byonna nebirabibwa ku mukutu gwe ate nebirabibwa ne ku mukutu gwange, era mbeebaza okuba nga muli balabi balungi aba Buganda, aba Uganda, aba Afrika n'ensi yonna gye muli, Abaganda n'abatali Baganda banyumirwa olulimi Oluganda, ennono, ebyobuwangwa, ebyafaayo, empisa, emizizo n'obulombolombo. N'olwekyo mbebaza okubanga mutulaba ate nga mutugoberera. Abaagala okumanya n'okusinga okutegeera nga mwagala okunfuna, musobola okunfuna essimu yange eri 0 7 5 6 7 2 5 n'endala eri 0 7 8 2 3 9 11. Mbaniriza ku mukutu, mwebale okugoberera, era mbebaza obutajjanga okwo. Njagala muleme kuwunjawunja, muleme kwekyusa wadde okwesegunya, kubanga betugenda okunyumya okuva olwaleero tusimbudde. Akasimba yakasimba tekasimbula naye ffe tusimbudde. N'olw'ensonga eyo mbebaza, mwebale nnyo okugoberera. Ebyafaayo bya Buganda mugenda kubiggwa ennyalwe, ate mugenda kugamba, mugenda kuyeza babanga mbe ku nowe mindi betugenda obbawa oba byengenda obbawa omuwabutwa ku nkoomi adda bbali. Ndowooza mugenda kulya n'ebyo bya mu bikombe, anti tetunyumya tukwekwenyuka, ate oba bakuyita okunyumya omunyumya abananjwenge abafuruku oba kakensa, bino byetwazaalirwamu tubikuliddemu ate tubimanyi. Ebyafaayo bya Buganda birimu emitendera, tujja kubanga tuyiga ku bika bya Buganda. Bika bya Buganda bibaamu emiziro, ekika kiba n'omuziro, kiba n'akabbiro, kiba n'omubala, kiba n'omutaka, kiba n'obutaka. Tuyige ku byafaayo bya Bakabaka ne Bassekabaka. Bwe njogera bwe ntyo, Bakabaka tulina endowooza era ng'etulimu musaayi ti abo baaliwo mu mirembe gye baaliwo baafuganga mu bwemisambwa, ate tujje ku Bakabaka abaafuga ng'abantu, ate tusenvulire ddala, tujje nga tutunulira emirembe ku mulembe ku mulembe mulembe ku mulembe, tulyoke tutuuke ku Bakabaka abaafuga ng'ensi etandise okwanya, ng'enzikiriza ez'enjawulo zizze mu nsi, zizze mu Buganda. Nga we mujjukira Abayisiraamu bajja mu Buganda iyo nga mu mwaka 1844 nga Ssekabaka Ssuuna yakyali Kabaka wa Buganda mu biseera byebyo, nga atandise okulingiza ku nkomerero y'obulamu bwe kubanga Muteesa alamula Obuganda awo nga mu mwaka gwa 1856. Kale awo abo Abayisiraamu bwe baayingira bajja n'empisa zaabwe, naye ng'ebyabaleeta byali bingi, mwalimu obusuubuzi, mwalimu okunoonya ebyobugagga n'ebiringa ng'ebyo. Kakati oluvannyuma ate tujje tulingize ku mirembe gya Muteesa nga n'abapoto betuyita abaprotestanti abagwa mu kiti eky'abakristaayo, n'abapapa abasoma ekipaapa abagwa mu kiti eky'abakatuliki. Abapoto baava Bungereza ate abapapa ne bava e Roma. Kati omwe muzaalukuka enzikiriza ez'enjawulo omuvudde n'obulokole. Okiwulira? Omuvudde n'enzikiriza ez'enjawulo
na buli muntu okwefulira eddembe okubanga asinza omutonzi we nga bw'ayagala. Newankubadde nga abamu mu kusinza mulimu abavvoola bannaabwe n'abatakkiriziganya na bannaabwe bye basinza. N'olwekyo naye nga baatusanga n'eddiini yaffe ey'ennono, eddiini eyo ey'ennono gye mumanyi obulungi yafuna okutaataaganyizibwa oluvannyuma lw'emyaka gy'olwenda nga mu myaka gy'olwenda okuva olukumi olwenda omuzungu ng'azze okutulinnya mu nsalika bwe tuli batunyumya ku byafaayo bya Buganda engeri gye yafuna ettaka ne likolerwa n'ebipande oba ebyapa mugenda kulaba omuzungu yatandika okuyingirira era mugenda kutegeera omuzungu kyali kigendererwa ki okujja agabanye mu ttaka lya Buganda alisaleesale era bwejjukirize nga buli muntu alina ekyapa alina ettaka. Ebyo nno byaliwo mu myaka gya 19 awo baleeta omusajja Sahale Johnson omusajja Omungereza eyali omusajja omuyivu ennyo omusirikale era eyo omusajja oyo yakola emirimu mingi nnyo mu nsi yayitibwanga Northern Rhodesia kakati ekiseera kino yayitibwa Zimbabwe era ensi ezo zayawulwangamu Northern Rhodesia ne Southern Rhodesia, Zimbabwe ne Zambia naye mu Zimbabwe mu Northern Rhodesia omusajja yakola omulimu munene nnyo okuyamba abazungu okugabanya ettaka lyabwe era neliweebwa Abazimbabwe nelibajibwako neliweebwa Abangereza baali balina amasamba n'amasamba nabamba amagazi ng'ettaka lyabwe ng'era bw'owulira omuzungu bwe yagenda ng'afuga ebitundu n'agenda ng'aweerezaayo abantu be okulamula okufugayo. N'olwekyo tujja kukyetegereza tulaba ate mu myaka gya 1920 okuva 1822 waliwo olutalo olwasimbuka mu myaka gya 2 awo okutuuka 2026 awo bwe watyawo ng'eddiini ey'ennono etandise okujolongebwa obusamize butandise okutyoboolebwa ng'era bazungu bakozaako okukola amateeka n'okukola ebiragiro ebyali bigezaako okubuwera ng'abantu bazimba embuga zaabwe ge bayita amasabo gaabwe ge baali bazimba batuuka ekiseera ne bagamenya ne batandika n'okugazimba emmanju n'okugakweka nga bafunye okweraliikirira ate bwe tunaatuuka mu mwaka gwa 3 awo tulabe ekyaddirira nga omuzungu agabanya ettaka era ne batandika oddikuba lyagabanyizibwa nga si kkube mu myaka egy'olwenda ogw'olwenda awo naye ate bwe baatuuka mu gw'olwenda 1903 ne bafuna abapunta ne batandika oddipima era omulimu ogwo gwamala emyaka 6 ne guggwa mu mwaka gwa 1936 awo tujje nga tutambula tutuuka emyaka gy'ana ng'ate omuganda azzeeyo okusanyuka ng'ensinza ye ey'ennono atandise ogikomyawo ng'olwo omuzungu amaanyi gagenda gamukeewa mu biseera by'omusajja baali bafuga abo bayita bannafuuka bagavana ebiseera bye babeetanga bakamisona ndowooza biseera byali byomusajja bamitanga baddundaazi yali muzungu era abaatumibwanga okujja okufuga okutufuga mu ngeri eyaabwe ey'ekizungu ey'obumbula. N'olwekyo tugenda kutunuulira empisa z'Abaganda tutunuulire ennono nga bwetambula n'obulombolombo tulabe n'emizizo g'emateeka gaffe agagobererwanga edda amateeka ago ng'omwana omuto bamugamba nti obudde ebuziba tofuuwa luwa bw'ona ofuuwa oluwa ojja okusongola omumwa omwana omulenzi nti tokomba nsaka totuula ku ssiga ojja kuyimpa wala ebyo byonna tujja genda tubiyiga tulabe bakabaka b'edda bwe baakisanga emikono n'abaami abakulu abakungu baaterekebwanga batya kwe tuyita mu Luganda okuziikibwa baalabirirwanga batya ojja kuwulira ebyewuunyisa enjole ya Kabaka okkumi bw'emyezi 3 tewaaliwo ddagala ng'eryolwaleero erikaza abazungu lye bakozesa okukaza emirambo naye baakusobolanga okunyigomba enjole ya Kabaka ne bagikaza n'ogirabira ddala nga teriimu wadde akawunya ne bagiwogolako oluba n'akawanga ne babiwunda bulungi n'olwaleero gye biri mu mbuga oba mu mbiri z'abassekabaka ne bakabaka ab'edda. N'olwekyo bye tujja bitunuulira ate tujja kusoolobako awo nga tuzze tujja kutunuulira ku abayitibwa abajulizi ba Uganda abajulizi abo tujja kubalaba tulabe Muteesa ye musajja ayogerwako mu byafaayo Kabaka yasinze okusoma Oluwarabu yasoma Qur'ani n'agimalako yasiba ebisibo 12
Echani badde che 13 lugabati ya muganya kuchisiba kubanga olumbe lwali mbale mbirizi na ate sagadde bakisa mu abana abato muinzo okwebuza nti seka baka mtesa lumbe cho lwa mutwala iyo yenjoke ensajja je bayita lukuma waka bana bagalie yenziku Kati obulado wali akabaka mujjo ati kisesezza sikufa kwa akabaka munsonyi wabaganda mujja kati ekyokufa kwa ekyokuserera kwa akabaka yakizanyiramu naye ekigambo ekyo kyenjogedde kiwulikikanga ekyobuseegu naye ngaate kyekiyamba omwana omuto okuyiga amanye nti kabaka enjoka ensajja ye yamutwala era mutabani we Mwanga mulabe ebyafaayo ebyaddiira Mwanga olw'okutya obulwadde obwatta kitaawe n'asalawo atya abakazi yatya abakyala Mwanga kwe kugunjawo ekitongole ekisiyazi abavubuka abanyuba enjaga n'agunjawo ekiyaayi era n'agunjawo ekitongole ekyo bitongole ebyo byagwanga mu kitongole ekikulu kye baayitanga eky'abapere abapere ba Mwanga baali basajja bakambwe nnyo era abapere abo abaalimu ebitongole ebyenjawulo bwe mba nzijjukira mwalimu ekiwuliriza ekyalinga mu kisalosalo wano ekyebando mwalimu ekyo ekiyaaye mwalimu ekitamanyangamba oba kyabanga mutundwe wa sebatta ebitongole ebyo nga bye birimu abasajja ba Mwanga abazire nnyo era ndowooza ojjukira ne mukajanga ayogerwako nti ye yali omusajja omusennyo eyatta abasomi abattirwe Namugongo ebyafaayo tujja kubitunuulira bagenda ne babagamba tebyafaayo by'abajulizi ba Buganda bitandikira ku bajulizi abakristaayo abaprotestanti n'abakatoliki mbadde nkunnyonnyola tulabe omwana omuwala bwe yeekunanga akagerera agenda mu nsonga nga bino byonna ebiriwo ennaku zino bye bakozesa abazungu tebiddeyo bwe baakolanga batya tutegeere tujja kumanya ku ddagala lya Buganda erifungamye emiddo n'emiti n'ebisolo n'ebinyonyi n'ebiwuka ebyewalula n'ebyo byonna byonna eby'omu mazzi ne mu nnyanja tujja kumanya obutonde embeera y'obutonde Katonda bwe yali atonda ensi ayina bye yatutera ku nsi ffe ng'abantu tetulinaako buyinza wabula tulaba ng'omulimu gwe yakola omulungi buli otugutunuulira ne tugusiima tujja kumanya obutonzi bwo bwajja butya bwaliwo butya Katonda bwe yali ng'atonda ensi ekyo tetukirinaako ffe tetulina ku nteekateeka ya Katonda tetugiinaako bumanyirivu wabula ffe twetegereza bye yakola ne tugamba yiibwe ati Katonda bwe yatonda omuntu ati bontu bwamala omukola nze ndi muntu n'atukolera ebitwetoolodde ng'ebisolo n'ebinyonyi n'ebiwuka ebibuuka n'ebyewalula eby'omu mazzi ne ku ttale ne mu nsenyi ne mu nkoola ati n'abiwa okulya n'okunywa n'okwebaka n'amanya bwe binaabeerawo mu nsi nga tebigabirirwa ye nga yabigabirira n'olwekyo wulya n'omuganda alina olugero olwasibuke ku nnyonyi nti bw'aba ayogera ku muntu atatula wamwa oba alina oba nkayite kaki kambayaaya nti olina akambayaaya akasenguse ennyonyi ekiro gy'oba nti ew'omusolo ate ng'ojjidde ku kijjo ku nnyonyi n'amazzi gasenguka ekiro naye nga tete gasasula musolo kabaka obwedda bigazi n'ebyafaayo by'abassekabaka nabyo bigazi tulina abayizi abasoma okuviira ddala mu buto abatandika okusoma kumpi kutuuka kumaliriza ebyafaayo bya Buganda baabisiŋŋaana mu nfumo tuyige ebigambo bino olufumo n'olugero mwokyo tuyige n'ebikokko oba ebikokyo olufumo edda baayiiyanga engero baagunjanga engero nga zifa ku ebyo ebyaliwo nga bikakafu byali bituufu naye ng'okubikakasa si kyangu nga bw'owulira bakugamba nti ku nsi kuno abazungu bwe bajja abayiga okuwandiika n'abaganda basooka okuwandiika bagamba nti ku nsi kuno kwaliko omusajja omu nga ye Kintu mbu ye yali kabaka wa Buganda nga ku nsi okwo abeerako bwa ppeke nga talina muntu yenna gw'abeera naye naye mbu ate waalingayo omusajja mu ggulu nga ye Katonda ng'alina muwala we ye Nambi kaakati ne bagamba nti yali azadde Nambi
bwamala omuzaala namuzaala ne mwanyina walumbe ne kayikuuzi. Kati Kintu bwatuuka ku Buganda ng'ali mu Buganda buno bwa peke yakizuula mu nsi muno ng'ali mu nanteeye yamuwanga obusanga emmere gy'alya ate nga bagamba mbu ng'omusulo gwayo gwanywanga kyayi oba gwanywekerezanga enva ku mmere. Kati yagenda okulaba ng'ali bwa peke mu nsi kwe kusalawo agende wa Katonda mu ggulu ali mu ggulu. Naye ng'ate bwe tutunuulira mu byafaayo byaffe Kabaka ggulu ku mulembe gwa Kabaka abaasooka wakubiri. Mu Kabaka bali abaali batambulira ku musingi ogw'emisambwa bw'obala Tonda nti ye yasooka, obala ggulu ti wakubiri, n'obala kaggulu ti wakusatu. Bw'omala okubala kaggulu n'obala n'obala muwanga, n'obala mbaale n'obala muwanga. N'ogenda ku sseggulu ligamba tiwanju batagaana. Kati obanga ggulu yali wakubiri ate nga yebaga nti Kintu yagenda mu ggulu afuneyo omubeera nakkiriza bwe yamutuukako ng'agenze okumwogereza Katonda nakkiriza naga nti nzikiriza twala muwala wange. Kakati ne balabula nambi kitaawe yamulabula nti togenda nga ne muganda walumbe bw'oligenda naye alitta abaana bo. Kakati awo ne kijja bwe kityo. Kinambi bwe yali ava mu ggulu yajja n'akalo ku nsi ng'ajja nebba Kintu. Kati ekyewuunyisa mu kujja walumbe yebbiira n'agoberera mwannyina. Kakati wagoberera mwannyina bwe kyategereka mwannyina wekitegeera nti mwannyina omusi kitaawe gwe yamulabula ze naye yeraliikirira nnyo. Era bwe yajja ku nsi naye yatandika okubonyaabonya abaana be ng'abatta. Kati mbu Katonda n'asindika mwannyina ate omulala ye kayiikuza jagobe mukulu we walumbe. Ezo ze nfumo olufumo bwe baluleeta bwe batyo. Kati kikulaga nga bakulaga nti Kintu ye yatandika ensi Buganda. Naye ng'ate Kintu okujja ku Buganda bodda mu byafaayo ebirambulukufu yasanga ku Buganda kuliko abantu. Era ebyafaayo bikulagira ddala bulungi nti Kintu okujja okulamula Buganda yasanga Kabaka Bemba yalamula Obuganda. Naye ng'ate ne Bemba naye bamuteekako olufumo mbu gwali musota. Nga wansi musota nga waggulu muntu. Kati abantu abagezi ne beebuuza nti omusota gwandisobodde gutyo okufuga ensi mbu era omusota ogwo Kintu gwe yatta n'atuula ku Bwakabaka mbu era we yaguttira ebudde awo e Naggalabi we wali akaswa akatuuzibwako omulangira alidde Obwakabaka akayitibwa Nakibuuka. Okiwulidde? Naye nga bwe nnaakunnyonnyola maaso eyo ojja kulaba nti akaswako mwe mwasimbibwa ejjembe. Ejjembe eryo eryasimbibwamu ojja kwetegereza ng'ekyali simbisa mu kaswako Kintu we yaziika Bemba kwe kulaba ng'omuzimu gwa Bemba tegululuma. Bakabaka era nja ojja okutegeera lwaki Bakabaka ba Buganda Bassekabaka ba Buganda bagende e Buddo. Lwaki bagende e Buddo nga balidde Obwakabaka nga batuuziddwa? Lwaki gye bagenda okukakasibwa ku Bwakabaka okutuula ku Nnamulondo? Lwaki Nnamulondo eyo eri Buddo? Era lwaki omuntu yenna akasiba nti yatuula ku Bwakabaka ba Buganda alina okuba nga yatuukako e Buddo? Okiwulira? Ebyafaayo bikulaga bulungi nti olutalo lwa Kintu ne Bemba lwamala emyaka egy'ekiganda 8. Bobo gibazeemu wano mu gyaffe egy'ekizungu egy'ennaku zino embala eyinza okuba ng'emyaka kwagala kuwera emyaka 4. Era nga bakutegeeza nti mu byafaayo nti olutalo lwa Kintu ne Bemba lwafiiramu abantu bwesedde na bwesedde. Okiwulidde? Olutalo lwafiiramu abantu bangi. Abataka bangi ne bawanganguka ne bava ku Buganda. Abataka bangi abaali abakulu b'obusolya baafiirwa obukulu bwabwe. Kintu bwe yajja ng'alidde Obwakabaka yali tasobola kubaganya abaana baabwe abaana n'abazzukulu abakkiriza okuweereza Kintu. Kintu yabasikiza obukulu bw'abajjajjaabwe bw'abakitaabwe ne bafiirwa obukulu obwo. Kakati byafe nga bikulambikira ddala bulungi ne bikulambikira bulungi waliwo n'abaleeta ekigambo ekigamba mbu Kintu okujja okulwanyisa Bemba mbu yava mu Abisinia mu nsi eyitibwa mu ssaza eriyitibwa Gonda eyo mbu gye yava Abisinia kati eyo yensi eyitibwa Ethiopia naye nga ekitundu ate ekyo kati essaawa eno bakiyita Eritrea
muyasibuka okuva eyo mbwa jeno ngajja sinziga bwati ngajja atambula yogayo gambugisu ajje mbusoga atoke mbugana nebya payo bikulaga bakugamba nti bwe yatuka ku Buganda yatumira ngamazo okuva ebukunja atuse bukoba yatumira omutaka mbazira kakoto mwana wa mji we kiwucheru bawala katabulago obutaka bwabwe buli tende ekisubi kati we dero waitibwa ntebe ekitundu ekyo mutalo guguyitibwa ntebe era bwo omutalo ogugutunulide gulimu ebyafaayo no we wali omweso gwani gwa kintu bayitawo kiziika natuukirawo ddane ngwe sanamu bovawo wali empuku ya bemba naye eri kiziika ekifo ekyo kirimu ebintu ebyebyafaayo nge wakasiga ebbendegere oyo kasiga yali mutaka mukulu nnyo ku Buganda emyaka gye giyabeerako yaliwo ku mirembe gya bemba wewali wakirulu ebwere nga jjajjawaani jjajja wa bemba era nga kirulu ebwere nga omutaka omukulu oyo ku Buganda yakakasiza ddala ng'ebyafaayo bikakasiza ddala nti bemba muzzukulu oba wa munaana mu lulyo lwa Tonda kukiwulira era nga ye yakomekereza olulyo lwa Tonda ye yakomekereza obufuzi ku lulyo lwa Tonda olwo Kintu alyoka atandike Kintu bw'atuuka ebukoba ekyalo ekyo bakiyita manjira gw'atamanyi bulungi bitundu bya Buganda tambula oluguudo oludde ebugerere bw'oba olutambudde ng'ovudde e Kampala oba oluyise eggayazi oba n'oluyita Mukono tuuke Nakifuma bw'otuuka Nakifuma okwata olw'emayangayanga tokwata oludde eddiikwe n'ennamaliga n'ennamakomo kwata oludde emayangayanga kiyiribwa olwo oludde emayangayanga bw'otambula bw'oti n'otuuka e Kasana n'omalako n'otuuka Nakibano bw'ovaawo omutala oguddako baguyita manjira era manjira oyo asalagana n'omugga Sezibwa we guyitira nga guva gye gwasibuka ebukunja bwe guba guva ebukunja nga mazzi gatolontoka gayita mabega w'omutala ogwo manjira galyoke gatolontoka okutuuka wano bwe gwawukanira ku Bugerere ne Bukoba owulira kati Kintu weyasinziira manjira agambe atuma omubaka yababuuza nti kuno ku Buganda bataka ki abakulu be mulaba abasigaddeko kati olw'okubaka kakoto mbazire yasikira njiwe kiwukyeru bulago balakata kitaawe yali musajja wa mpisa ate nga yali musajja musawo na mitongo yali musawo ku Buganda yali olutalo lwa bemba lwayite lumututte yali talufiiriddemu n'amutumira ababaka bamujje ttendi kati ekisubi awe ntebe bajja musinka nemanjira bakuba emisinga kyentegeeza bakole enteekateeka ey'okulwanyisa bemba okiwulira nga batandika olutalo lwabwe kaakati nno ekikwewuunyisa kakoto okuva entebe yayita wano Namugongo yasanga okuva kakati ebitundu ebyo byonna Namugongo Namboola awo wonna Mbalwa ntebe yali nnyanja ng'era bwe munaamanya ku ntalo z'eddiini nga tuzituuseeko bwe mujja kakasiza nti yali nnyanja Kabaka Mwanga nga ye Kabaka Katikkiro Mukasa nga musajja yali musajja mukambwe ennyo bwe yali atuma yatuma basajja baba bagende bakwate Kadoko na Nfumba Mbi Alexander Kadoko oyo yali musajja wa Kabaka Mutesa Mwanga nga mwagala nnyo naye yajja n'aleka okukola olubiri lwa Kabaka yaleka okukola omulimu mu kusima ennyanja ya Kabaka eno ey'omu ndeeba omulimu Kabaka gwe yali alagidde Abaganda bonna bamusimira ennyanja asobole ng'okuteeka k'amaato asabala agende munyonyo agende salama munyonyo yeyagale Kabaka Mwanga yayagala nnyo okuvuga amaato n'okuwuga era nga yemunaalaba nga tutuuse okunyumya ku byafaayo by'entalo z'eddiini Mwanga yali musajja mulwanyi nnyo kuba ku Buganda kuno mubasajja baalina emmundu ku mulembe gya Bakabaka tewali yenkana Mwanga kubanga mukwagala nnyo okuwuga n'emmundu ze zamugwako mu mazzi nayongobera n'alwana nnyo kati awo Kadoko na Nfumba Mbi nga bamaze omukwatira ekkojja bamuleese
awo ebitabo bye byonna byonna kuba yali yayina akalandira ku Reverend Duta Kitakule yali omukulu w'ekkanisa ebiseera ebyo abasajja abasooka okusoma eddiini ba Duta Kitakule bagundi taata wa kitaawe bakive Bulaaya abasajja abasooka okusoma bagenda basoma mboga Zaire Tanzania nga basoma eddiini kati bwe baali bazze omukwa baali bakwata kadoko na nfumba mbi ne mwannyina baatuuka ebitabo byonna Reverend Duta Kitakule ebyo yasomesezangamu eddiini ebisinga byasulwa mu nnyanja mazzi ago mu kisaawe kati wali kisaawe kye Nambole kale njagadde obbalaga nti yali nnyanja nti kakoto bw'aba atambula okuva Entebbe bw'atuuka we bayita Nakiyanja kati e Namugongo e Bulooli yasanga nnyanja njagala wetegereze kino bw'asanga ennyanja eyo mwebuze erinnya lyawo kuyitibwa Nakiyanja lijja litya yali tesomokebwa nga nzibu kyeyava ayenga eddagala linaalifuka ku mazzi ne geeyawula erudda n'erudda n'asala n'abasajja be asala aveewa ave eno adde Bukoba eyali ennyanja kwe kufuuka ekiyanja n'okutuusa olwaliro bayitawo Nakiyanja nti eyo yali nnyanja kakotombazira yagifuula ekiki ekiyanja n'agenda sinkana Kabaka Kintu emanjira era bwe yamutuukako n'amwaniriza n'amwagala n'amusiima nnyo n'amugamba nti olw'okusiima kwe nkusiimye Obuganda bubadde buli mu buzibu buli mu lutalo olw'amaanyi omusajja Bemba abukozezza kajiri abukaabya wowoto abukaabya kayiri gombe nga bwezze ng'ogenda kubulwanirira nsazeewo okuwagira kwe kumusigira abaana be mukaaga n'amuwa abaana be mukaaga bamukolerenga emirimu era omwana w'omubereberye nabitimpa gwe yasooka omusigi gwe yamuwa okumukubiranga akagoma kakalimu ekiwangulo kye bwe njogera ekiwangulo eryo libanga jjemberye ekibanga mulongo we gwe yatabaazanga yali nga mu kagoma ako akagoma ako nabitimpa gwe yamuwa nga yajjonga kubuka mukubira mu lubiri lwe n'amuwa abaana na nnyongo yo muwulira kuma olubiri lwa Kintu ennono emagonga owulira waliwo kafuuma nga yalinga wakumufumbira yamuwa omwana kyasanku yatumibwa kakumirizi oba musoloza oyo be bakuuma ekyoto ggombolola kyolaba ku wankaki w'olubiri lwa Kabaka kikumibwa abannyonyi abo abayitibwa oba abaweebwa erinnya erya musoloza olw'okusolozanga enku ezikuma ekyoto kya Kabaka n'amuwa abaana bangi bali mukaaga n'olw'ensonga eyo Kintu n'apanga oba n'ateekateeka olutalo lwe okujja okulwanyisa Bemba kale nno ebyafaayo bya Kintu olutalo lwa Kintu ne Bemba lwali lugazi nnyo gwatwala kugambye emyaka 8 gy'ekiganda era wano yinza okuginza okukunuukiriza emyaka 4 yalwana n'atabaala n'akuba embiri nnyingi mu Buganda embiri za Kintu nnyingi magemangira owuliddeyo magonga we bayitibwa ennono yo bwakabaka bwa Buganda we yasengekera enfuga mbadde nkutegeeza ng'era nkujjukiza nga nkutegeeza nga nkugamba nti waliwo ekinyuvu ennyo nti Kintu yali muzadde yazaala Namuguzi Sebuganda avaamu ekika kye Mpologoma era mu byafaayo bakugamba nti Sebuganda tasula mu lubiri lwa Kabaka kya buzizo enkuba n'ebeeta ennyefundu kulu ng'amazina g'ekisaanyi tasobola kulusulamu yazaala Muleme Katoto Mutesasira eyavaamu ekika ky'engo era Kintu ayina ebyafaayo ebinyuvu bwe weetegereza nga zze asinziga avudde manjira bw'atuuka ano mu Kyaddondo waliwo omutala Kanyanya Kintu yagubeerako naye ne kulambira awo omwana w'oyo Sebuganda kwe yazannyiranga
kwe kuva n'ekigambo ekyalo ekyo kituuma kulambiro kuba baamuloopanga nti omwana azannya yeebiriga azannyira mu biyinja yinja ku bisozisozi abataka ne bamugamba nti omwana muleke omwana akulambiro kati bwa omwana oyo bwe yakulira awo ekanyanya awo wazaalirwa kati ng'amaze omuzaalira ekanyanya ngeri gyali omusajja omutabaazi yeyagala asenvule ng'agenda awulira ensozi eziriko ebyafaayo n'amaanyi era yalinako n'okuyitako ettulaawo ng'ayagala genda we bayita erwadda kati ettulaawo wateeberezebwa mu byafaayo ebyogerwa ennyo mu Buganda bagamba nti weewaali omuvula okwate mu ngoma Buganda ebyafaayo biraga kakati mu kugenda agende erwadda kati ku lwadda awo gye yagenda asanga omutalo gwo gujjuddeko empologoma nnyingi empologoma ezo yasalawo agende aziyigge n'omwana we namuguzise Buganda kati mu kugenda okuyigga ensolo mukyala we yalina ettu lya mugema abaganda naddala abaana batabayiga olulimi ye mukazi okuba omuzito nga munda mulimu omwana atannazaalibwa kakati baaleka omukyala oyo ayina ettu lya mugema asulirirwa okuzaala kati bagenda okuyigga nga banoonya okufuna enva bwe bagenda ku mutalo ogwo olwadda byalo ebyo n'akukuba kasalirwa ebirinaanaganya ekiryagonja najjemba ebyalo ebyo birinaanaganyawo kati bwagenda erwadda nga tonatuuka eri kasenge gye kugenda wakiso kali bwagenda okuyigga empologoma zaali nnyingi ne zibalemu okutta Kintu kwe kusalawo engeri gye yaleka mukyala we ng'ayina ettu lya mugema n'agakanzireyo n'agamba omwana sigala ng'oyigga Kintu n'addayo bw'akyusa obufu omulenzi engwa bwe yagirumya yaginyweza kakati n'akola ki kwe kusalawo agende maaso n'omulimu kitaawe gwamulekedde namuguzi kwe kutta empologoma ensajja ng'oyagala okumanya olutalo empologoma ensajja gitte empologoma ensajja sinwa nnyo kwenkana nkazi bwe yatta empologoma seddume empologoma enkazi n'empologoma zonna ne zisaanuuka yagikuba muggo bamala ogitta n'akanya okuyigga n'akuba n'empologoma endala ey'okubiri enkazi n'agitta bee byafa ebyuganda ekiseera we yattira empologoma ensajja omukyala wa nnyina bwe yazaayira omwana omubereberye yasindika omwana n'amuzaala ogenda okutta enkazi n'azaala balungu n'olwekyo azaala omwana ow'okubiri basitula ennyama bagitwale eka bateeketeeke bafune enva ez'okuliira ku mmere baabaaga naye nga tebannabaaga Kintu yabuuza mutabani we nti gwe ssempologoma eno nti ye kitange naye n'enkazi n'ogitta nti ye ozitisizaaki nti omuggo ogwo Kabaka Kintu olwagukwata bw'ati n'agukuba wansi ne gufuuka olwazi gwafuukamu ejjinja gwafuuka ejjinja era ejjinja eryo gye liri erwadda ejjinja eryo baliyita lwadda gye liri ab'empologoma kwe bajja okutuuma erinnya lwadda njagala kino mu kiyige abalangira tebatuuma linnya lwadda wadde serwadda mannya g'abampologoma naye ate abalangira ne balyoka batuuma nnalwadda lye lya nnalwadda balituuma okiwulire tebatuuma ntale batuuma lwa ntale okiwulidde ng'abalangira bwe batatuuma linnya lya Kintu lyasigala mu ngo eryo lyasigala mu ngo erinnya lyasigala mu ngo bwe tunaba tugenda mu maaso okugenda okwetegereza nga tugenda tuluka ensonga mujja kukitegeera kale nno Kabaka bw'akwata omuggo gwe yattisa empologoma mutabani we Ssebuganda
na kubansi ne gufuke jinja awe Kintu kwe kumuleka awu bate kateke nyama ngatana muleka awu kusomoka kwe yongereyo kumutala mulala bate kateka njagala owulire ekyabavirako Kintu okuva kumutala ogwo bate kateke nyama babaze bayocheza bafumbye balide bebase ekirekyo bonna bagenda ekigenda bafuna ekigenda mukululu baddukana ne batanaka kumpi kufa bwagenda okukyanga buli omu ataawa Kabaka Kintu naayise ekiragiro ti mwana wange Sebuganda gwe n'abaana bo bonna n'abazzukulu bo okuva olwaleero tolyanga empologoma gukufuukidde muziro Sebuganda ava mu lulyo olulangira afuuka omuziro empologoma ebafuukira omuziro tujja kwetegereza enjawulo wakati w'ekika n'omuziro wakati w'ebika n'omuziro tulaba akabbiro kyeki tulaba omubala n'obutaka n'omutaka bitegeeza ki ebyo by'ebintu ebikulu ebifuga ebikola ekika mu Buganda oba ebikola ebika nti bw'oba oyagala okunoonya bw'ova ku kasolya k'ekika olina okumanya omuziro omanye omutaka omanye obutaka omanye omubala owulidde omanye n'akabbiro n'olw'ensonga eyo abalungi abandaba munange Abi King mwebaza ate nange mwembagambye nze Kakade k'Ebbumbu bwe munabanga munoonya mwijja kulaba Mulangira Mawanda Nakakade k'Ebbumbu naye nyongerako erya Musoke Mulangira Mawanda Musoke kubanga eyo na Musoke nazaalwa naye nze Kakade k'Ebbumbu mwijja kulaba ebintu bingi bye tukyabawa bye tukyabanyumiza yagenda Ebbuddu okubuuza ku Pookino akomawo nze mbanga natandise okuwaya okunyumya akuba endaala ku Pookino nze nga nkyanyumya waliwo ekyansanyusa nagenda juze bukunja waliwo omuggawo ng'ogenda osomoka oveeno yambuke naŋŋunga waalinga wedde omugga nga bw'oba ogenda ogusomoka mwabangamu ettaala nga bw'obeera oveeno ogirengera ng'eyaka ate bw'ogenda okutuuka mu mugga nga tokyagiraba ogenda otuuka eryo maze okusomoka omuganga ate ettaalo girengera nene kyanneewunyisa nasanga nga wakyaliyo omuti gwe bayita lukwata oba abaganda gwe bamanyi omuti lukwata muti ogwo gwadda nnyo kuno ku Buganda era abaganda bagukozesanga emirimu mingi nagulabako n'ensanyuka n'ensulako ne ku bukunja nga siwuliddeyo ku musezi abiguka so ng'edda edda baayogeranga nti abasezi abali ebukunja babigukanga misu anti yali kawulwe yali addaliya ebyo mujja bima yatujja bibanyumiza omusango gwalina mu kkooti ya Uganda enkulu omusajja yamenya omuntu n'amulira ddala n'amumalawo mujja tujja kumanya ebyafaayo tutegeere eddiini bwe yajja ebyafaayo bya Buganda n'ennono zaabwe n'ebyo bye byakolebwanga byafe babitya tujja kubimanya njagala okubasibula nga mbaagaliza bye munjagaliza tujja kusinkana ku mukyo omundi lugabanga ye mutesitesi nze Mulangira Mawanda Akakade k'Ebbumbu mugira mbayo Ssaabasajja Kabaka awangaale ng'omusolo afunire okugulu okwokusatu ogwo guba muggo bw'owangaala ennyo bakukwasa omuggo n'otandika okugutambuza bw'oba nno nga tobenzebenze ng'ogutambuza bulungi mbaagaliza bye munjagaliza tusisinkane olundi.